Awe wawo weza nyo weza dala mze umurangiro mchwezi kakati namayega Sharifa Blenda Balandi kati ofunyo bubaka obado uliroru yogano ngarunji nyonyonyo nogendo kuda woti nguru olaba abantu bonaba tudde bali ka radio ngakira ka radio kaina bye kasoma sunga bye kasoma byoluse ka radio kadde kasoma nti nti kabaka munte byali bubi nnyonnyonyo abasajja sose kula abasajja nga bamba de masati meru bonaba lyawo nobagama kiki buzibu ki emu bwangu noba sisa nobaganga temunaba kungamba kamba loto lekiroto kyenduuse noba bulira nti ofunye obubaka ng'olaba kabaka bakugamba nti ali bubi nnyo era nabo ne bagamba nti ate naffe tulaba wano kyekitukaabya naffe kitukaabya kutugamba nti kabaka waffe mulwadde ddala ali bubi naye nga ggwe omaze balootolera kirooto kakati omuzira nnyonyi bakyala ba kabaka ejjembe lyammwe ekkulu mulina ejjembe kkozi ejjembe kkozi ejjembe ggombolola ejjembe kkozi ejjembe ggombolola abennyonyi be bakuma ekyoto ggombolola mu lubiri lwa kabaka era abeera wannyonyi ne bw'oba wayita biro amaanyi gatya ekigambo lubiri teri muziro mulala gusobola kukuma kyoto ekyo gukikuma just mukugamba nti owennyonyi taliiwo naye owennyonyi yenna wajjira ne bw'aba mukadde omuntu abadde atudde ku kyoto ggombolola avaako kakati nnyabo namayiga mukyala kabaka ate nga mukyala w'ejjembe ggombolola ly'ejjembe lyammwe ekkulu si jajjalubo wangawo ogamba jajjalubo oyo wa buli wamu eryo ejjembe ggombolola ate omuntu akoze embuga aba taliyina libeerwa n'abo mu bika kika kyokka kimu ekyennyonyi kye kiriyina mu bakoze embuga teribeerayo libeera wamu wokka ku muntu akoze olubiri nga kusinziira ddala mu lubiri olwa Ssaabasajja Mmengo namayega tukoze tutya kabaka waffe ng'ali bubi mwana wange ddala kabaka tumututte mu ddwaliro ky'okulaba ng'awona kubasajja bonna bonna olaba byabasobedde n'abakazi bibasobedde kabaka waabwe ali bubi ate agenda namayiga gwe mununuzi gwalina okutununula tubuulire eddwaliro kyettuufu mwe tulina omutwala obulwadde bwa kabaka bw'olaba ng'olaba ali bubi bw'atyo weerwaneko mwana wange ow'obuwala kabaka taba mulwadde gwaba omulwadde kabaka butalabika gw'oli wa bulabika kabaka okulaga obulwadde bw'otyo nti muyi abantu bonna ng'olaba abasajja abambadde amasaati ameeru n'abakyala ate nga nabo beeraliikirivu nti mulwadde okufa kati kitegeeza nti gwe gwaliwo omulamu gwalina okununula omulwadde naye obulwadde bira bubeera butuddemu ggwe kale kati obulwadde bubeera butuddemu ggwe nnyabo weerwaneko toni masaazi weerwaneko osobole okutuukiriza ensonga z'obujjajjaabwo kabaka talwala kali kakodyo ka lubaale gwe mulwadde omuyi abonabona abakuŋŋaanya emyoyo gyewammwe emyoyo gyammwe bajjajja abasajja bambadde masaati meeru
jukira malaika zitwala abantu mu ggulu ziba zambadde byeru. Ate omuntu omulaba mulwadde muyi. Malaika ezikunona ziba zambadde byeru. Katola abantu bonabona beeraliikirivu nti kabaka waabwe ali bubi. Kabaka akira ku mukyala, kabaka atuddemu ggwe. Ekikaakyo kiraba nga ggwe kabaka waakyo, ggwe atuddemu obununuzi obulisobola okununula obwakabaka obwali mu kikaakyo. Kakati oli mulwadde muyi, n'abasajja ab'ebyeru baatandise dda okwetalaatala. Olaba bulabi basajja bambadde byeru, beetala naye beetalira ki ng'ate omulwadde mulwadde muyi? Toyinamu kyakkola nti ogenda kukola kino muno bakabu, wabula ekyokkola kiri kimu: kukakasa nga weewaayo n'osooka weerekereza ebyensi, essanyu ly'ensi, obufumbo, omwami n'ezzadde byonna n'osooka obireka, n'emirimu n'emikwano egikusingira bajjajjabo n'osooka ogireka. Nodduka bunnambiro onunule obulamu buli obw'omulwadde, kuba bamala okugamba nti mwannyoko mulwadde. Odduka nnyo okukakasa nga mukyusakyusa eddagala erya buli kika, abadokita, abasawo abamukolako. Tezibulwa mukwate ne bw'oba toyinaamu ku olwo weewola, naye nga muganda wali ku kitanda awonye. Kati weerwanerwaneko osobole okutuukiriza ensonga zino. Ensonga tezikubanja nnyo. Musajja akulaze mulwadde muyi, n'abantu abaliwo bonna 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 bali mu bweraliikirivu. Kati okimanyi bakulaba otambula naye bo tebamanyi nti ye lubaala akulaga waweddeyo. Niye abakulaba bakulaba weeyagala. Bano nno tubeere nga twegendereza obubaka, mulimu obubaka bw'ofuna ng'olaba obubaka bukambwe, obwo bubaka si bwa ssanyu. Abantu bonna bali mu bweraliikirivu, ne rediyo zaalanze dda omusajja. Rediyo zaalanze dda nti kabaka waffe ali bubi. Bonna beeraliikirivu, abasajja n'abakazi. Kale katukusabire, naye ffe tusaba bajjajjaabo kukukwatirako kulwanirira, ate bajjajjaabo bakulage ekifo ekituufu wawo oteekeddwa okutuukiriza ensonga ezo ezikubanjibwa. Kabaka okoze otya okumutwala mu ddwaliro? Kabaka okoze otya okununula obulamu bwe okulaba nga obuzza mu mbeera gye buteekeddwa okubeeramu? Kuba kati muyi, ensi yonna yonna neeraliikirivu, kyokka mu b'obulya mmere tukeera ne tufuluma ffenna nga tumanyi tuli balamu. Naye eyo wa lubaale, lubaale akutta olaba, ate lubaale akutta ayogera. Okitegedde? Kale nnyabo, ndowooza obubaka bwo bwe buti obubadde. Namayega Salifa Brenda, katukusabire jjajja wayongere okugulira n'okulaga ekifo ekituufu ekituddemu amaanyi ago naddala ag'obutonzi ag'olubereberye. Osobole okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo weewaawo. Nze Omulangira Omuchwezi.